abasomesa abo abagenda okubala abantu. Era ng'okusomesa kuno kukulembeddwamu omukyala Kyoswa Sylvia Kyobe, era ng'ono alambise engeri gye balina okweyisaamu nga bali mu kubala abantu era n'ebizibu bye bayinza okusanga mu bitundu eby'enjawulo era n'okwewala emivuyo. Ffe eyo ye mode of tactics gye twagala okola ki? Okukozesa. Because the actual reason is we want to capture all the information from these people, okay? And mark you, don't think you're going to find abantu abantu abamu baakoowa. Babasabye obutimba, bageze ku vaccination, bageze ku yellow, bageze ku biki. They are exhausted. Kakati naffe tukoze ki? So you're going to find a population which is exhausted. Bo abamu ku bagenda okubala balaze ebimu ku bizibu bye bayinza okusanga ng'okubala kugenda mu maaso. Abamu ku abo be tufunyeeko batunnyonnyodde bye bayize era ne basuubiza okukola obulungi. Yanzizza omukisa guno ogutuweereddwa mu kitundu kyaffe ku census eno ey'okubala abantu. Kya mukisa mulungi nti abavubuka abaffe abasinga obungi bajjumbidde omulimu guno. Era tulaba nti abasinga obungi bajja kuba ku bateeka mu nsawo. Ekyo ky'amaanyi eri ekitundu kyaffe lwakuba kya mukisa mubi. Waliwo okwemulugunya okutonotono nti abantu abasinze bwe tusinze okulaba wadde nga bavubuka naye abamu si ba mu bitundu byaffe. Abantu bo tugenda babala naye okwennyamira kwaffe okuli nti yes tubategedde tubabaze naye gavumenti enetuwa obuweereza obutumala. Abakulembeze baffe bali kuteekateeka bulungi era nsuubira omubiri gulugeragenda bulungi tubale abantu nga bwe tuteekateeketeekeddwa. Ye Musisi Bam Robert nga ye sub-county supervisor atunnyonnyodde emirimu egimu ku egyo abantu bano be basomesezza gye bagenda okukola era ne basuubiza okukola emirimu gino bulungi. Olwaleero tutandise okusomesa abagenda kukola omulimu gw'okubala abantu mu census ono wa 2024. Wano Nama sub-county tulina enumeration areas 192 mu miruka mukaaga era tulina enumerators 192. Ku ebyo byonna tulina parish supervisors 24 abagenda kulabirira abantu bano abagenda kubala era supervisors bano bagenda tuuza enkiiko z'ebyalo okumanya ebintu ebifa ku kyalo. So omulimu gwabwe bajja kutuuzanga enkiiko z'ebyalo n'okulambula ebyo ebintu byonna bye banaaba nga bategeezeddwako nti kwebiri ku kyalo ng'amalwaliro, amasomero, ebyobusuubuzi, ebikwata ku nsimbi byonna ebyo bye bagenda obubinoonya kubibala. And okutraininga tutandise olwaleero and it has kutandise bulungi tetulina buzibu bwonna. Trainees baffe bonna weebali nga bwe twabayise era ekyo kituwadde essuubi ddene nnyo nti omulimu tugenda gukola bulungi. Wano ye ssentebe w'eggombolola eno John Bosco Isabirye asabye abantu bajjumbire okubalibwa kubanga kigenda kuyambako gavumenti okwongera ku buweereza bwayo mu bitundu ate n'enteekateeka ennungi. Tukunga abantu baffe bajje babalibwe tandika nga 9 paka ngenda ku mwezi 19 I think. So naalisabye abantu baffe bonna babalibwe kuba gavumenti bwemanya omuwendo gw'abantu beerina kwesinzirira okuba nti ekola obuyambi obukka wansi mu bantu baayo. Okugeza nti tubadde ne IPF Airload Fund 2 million. Naye balaba nti abantu bangi abakozesa enguudo gavumenti eyinza okutwongerako netuwa 3 million. Kati webe tubadde 1,300,000 kitegeeza nti enguudo ezetuba tukola entono tugenda kwongerezaako ki? Amadagala agajja malwaliro kisinziira ku bungi bw'abantu abagenda mu ki. So ekyo nakyo kiba kiraga nti singa tuba abantu baffe babaliddwa tusobola okufuna services ezisingawo kwezo ezibadde zikola ki ezibadde zijja. Eggulire lino likusakiddwa Misael Alex Kura Adonai TV.